Chigo yakubagirize. Tewali anti. Buzibu ki? Tewali. Iwe ne nonyeza Rita buli wamu simulaba. Rita simanje yalaze. Nyeze manju taliyo. Mu kisenge taliyo. Neno simusanze yakutewa. Alaika ali ku kyalo kunazunga. Ku kyalo yatandise ddi okuva ewaka n'ayenjera. Atera obwedda akaaba enjala ennuma ayinza okuba agenzeeyo okunoonya byakulya. Ku byakulya wali edduuka erigayo ebyokulya eby'obwereere. Simanyi. Oba babo yamwadde ku ssente? Ennaku zina nti Agita alina ssente. Oba ye yabba eza muganda we. Yatuuba. Luli Rita abadde talina muzogo gwenjeera. Sente za munne zimaze kubula n'atandika okuba ng'ayenjeera atambula ava ewaka. Asobola okuba nga ye yazitutte. Abantu baba n'ebyama byabwe. Kituufu era ddala byama kubanga simanyi ddi Rita lwe yatandika kwagala kwenjeera nga sitegedde oba abaawaka kutegeera. Ayinza okuba yazibba n'afuna wazissa nga bw'agenda bw'agulako ebyokulya. Era wama lwe baleta ssente za munne tezinnabula nga tayenjeera ku kyalo. Kakiika lwabeeramu ne kasente n'ayenjeera agenda afuna ebyokulya nga teri amulaba. Yatwala ssente z'abaabaawe nkitegedde kati. Kati okwenjera ku kyalo yakutandise ddi? Buwaali. Nange simanyi. Kwegamba labye nga tubyerabidde. Ko ye kaŋŋende ndi amandaazi. Mubaagalira okulya. Ndowooza kati atudde kaveera k'amandaazi kalamba muntu omu. Olabaako omugaati akasensula n'akamalawo. Naye era kati oyo Rita musiru. Ku buto bwe bw'alina era kati amazima ffe tukitegedde nti eyazibba. Kigenda tulaga nti ye mubbi. Lwezira ssente lwezatandise okubula ye n'ava ewaka. Agenza atandika okulya buli kyayagala. Oyo sijja kusobola kubeera naye. Weyabbira eza muganda we zange zeziddako. Kubanze simanyi tereka ssente. Zibeera ku mmeeza wali mu buliri wa wonna nga buli omu wajjudde ssente. Bw'anaatwala ezange. Naye era mu kisenge kyalwawo okuyingira. Lwanaayingire lwanaazitwala. Kati wemba simwetaaga wano wange. Atambuladde mu kyalo wa maama we. Kuba wabbidde baaba wati olowooza gwe atalinaako Luganda. Naye era akulinako Luganda. Ndowooza muto wange oba yanzaala. Senga w'abaana be. Genda gwe ojjule ku mmere olyeko. Bali okuba emmere kansa amala kukomawo. Ye anti. Gwe genda olye. Ate wano nga wasibyewo. Oluggi obadde embuyaga ebikuba. Lobina. Ndowooza olaba emputu yo kyekutuusizza. Mputu! Naye senga ate kati nze nkoze eki? Mirundi emeka gye nkwesibyeko nti fumbirwa n'Uganda. Singa wali wafumbirwa dda, bino byonna byandituuseewo. Fumbirwa n'afuuka fumbirwa. N'otuuka n'okunkoza eddagala lyange. Eddagala ndikoze ligenze kuleeta musamize. Kyokka ate n'okola ensobi era Lobina eno nsobi yo. Tuli mu kkubo tutambula. Weebiguza biguza. Wenna oyambadde obugoye obukutippa ng'omusamize n'akulaba. Naye senga olugoye lwali lunkutte ludda wa bannange. Lwaki tewayambala ekigoye kye wampa? Nze obwo bwali bukutte n'obumpa ne mbwambala. Nze ne bwe yandinkwanye. Nze namusoke waabwe tewali agamba. Ekirala emyaka gye ndimu ajja yajja. Naye kati oli mukundeeka ku misaalaba. Senga wano gwe wannaaza ebidagala byo kati ate bw'olaba gwatandise. Ndowooza olaba emputu yo. Kyekyo kyenkugamba Lobina oyina emputu. Era eddagala lyange okyayita bidagala kyokka bye bikuwonyezza wano. Mu kifo ky'okunneebaza nti senga oli w'amaanyi okoze eky'amaanyi okoze eddagala n'envumuka. Singa sirikoze wandibadde oli bw'otyo. Ate nno kankubulire kino Lobina. Siri eryenkomeredde. Oyo omusamize musajja w'amaanyi nze namulabirawo. Musajja w'amaanyi ate kati jjukira nti naye andabye nti nina kyenvumudde. Kati bw'aba wa mutima mubi ayinza okwongera n'ogw'eddalu. Nze senga sibiziddamu ddalu nze sibyagala. Bwebaze. Mulamu owonye. Jinga. Lobi. Awonye. Zino meka. Senga Lobina awonye? Obadde oyagala nfe kirabe. Sirika tosirikira muli ebinnyo. Otikka kyamanyi. Wamutulekedde ozunze, omutulekedde omulekeddaani. Ono si mwanyoko. Okimanyi nti nsobola okukwata n'enkugalamiza wali.
nenkusabula kibako ku kabina ako mbako nga 10 noddamu amagezi okimanyi singa munkubira kikati busiru mugwago oli mutanyo Robert otambula otya nova n'ogenda n'otulekera mwannyoko ng'ali mu mbeera eyo bwetyo omutulekedde ani gw'omuleseewo omulabirira ovaawa naye singa banya kyogamba saata kimanyi nti oyo sisita wange nze ntuule wano senga mbe ndabe sisita wange ali mu nnaku alumizibwa yeeyambula laba enviiri ziri mazima kati wezifaanana nze ntuule wano ndabe nze mbaze saagumiikiza bulumi kulaba sisita wange abonaabona okitegeera wamu ndi muntu w'amasanyu kuba eva nga ndi musanyufu kanze mbaze saagumiikiriza eno nnaku nensalawo kanyambuka waggulu ku kabaala walingira nywamu akacupa kamu bubiri ke mazima ndowooza singa okiraba yoyo mutabani bw'ogenza okusanyuka n'omaliriza ng'okoze ekyo naye era singa gye mbadde situdde mbadde nsaba nga ndi mukusaba nsabye katonda nga bambi sisita wange singa akola ki senga awona olaba senga enkya badde nyiga jwa ya nnaku ezo 3 kyemanye katonda yakuwonyeza tekitegeeka kino binawo yawonye n'okuwona naye naawe nze tonyiga ndowooza senga olabye nakugamba mutabani wo omwenge y'emmere agunywa ekyemisana n'ekyegulo na buli kimu wuuyo Robert nja kukukuba paka ngozeemu amagezi nzijako buwuttaawo kati singa sibaddeewo ani abadde agenda omukolako okutereera otikka amannyo mumbaddeeyo ansaba oli mu bbaala onywa gweomuntu omukulu gwe neesiga nti gwe musika wa mwannyinaze oli mu kunywa nakusanyuka olemeddwa okulabirira mwannyoko singa sibaddeewo ng'afiira mu nyuma ng'ojjonnona nti lobbi naafudde Kibannanga atono kyo kikyo kali kiki naawe kikino kyentomedde nkuviira bwontayiza nzira eno bwontayiza kiki kyoyagala kali gwe ozungo olinga atalaba ozungira mu kkubo kiki tomanyi gy'olaga bannaye nzira eno ntayiza kiki ye kikuzunza tolina byakukola osooka otandike kuzungirazungira mu kkubo gwe mmwe mwatulumba ewaffe naye ate gwe gy'ozungira tewakwatako kali gwe kyogamba waliwo Kabale waliwo Buganda oba mbadde manyi yonna Uganda nze ndiwadde meva Kabale ninzija wano Kampala yonna eba Uganda akatundu kamwe gye mukasibira gy'otamanyi kiribedda eri ewala gye mwava mujja mulomba lino ettaka ndi ku lya Buganda nina okweyagala nawe bw'olidde ewamu olyeyagalira ku lyewamu maama tulomba kati gwe oliwo mbadde manyi nawe wanditudde eri ku saluuniyo n'obeera ng'okola naye oli muno ozunga tolina byakukola nze nno ne mukazi wo namusanga nali mmanyi mwaddadda mu kyalo yaŋŋamba mwafunaafuna yaawe obusente engeri gye ndudde okulaba mbadde mmanyi mwaddayo nti zaazunza dda singa we mwakwasa transport ne mudda ewamu gwe gwanaatakimanyi ti wano wendinze najja kukola era ndi mukukola era saawa n'ojja kuwulanga nti mukiga yafunye ssente naguze dda mu KIRIBEDDA wano natandise n'okuzimba nyabo owaaye kufuna ssente okuva omwaka gwe mwajjiramu n'okutuusa gwe tulimu ebbanga lyonna lye mumaze e Kampala okyatunula bw'oti osuubira zifuna ddi ogenda zifuna ddi nze n'omukazi wange tukola laba nno ebipale naye lwaki temudde ewammwe kuba kati ezo empale eri ewammwe ze ziba zirima gwe gwanaatakimanyi ti fe abakiga twambala nnyo empale nyimpi naye bwe natuuka mu Buganda kwe kweyagala kuno nyambalako empale empanvu ninteekako n'akagato n'essaawa naye mu kyalo si byambala naye ennaku ebalumidde eno muli kuno mubonaabona nitusinga gwe kubonaabona kuba otegendereza tulaba ti oli muddugavu nnyo ojja kwongera oluberere ddala muddugavu maama eno ye kkala yaffe eri nakyo gweoba weeraba olowooza oli bulungi si kizibu otegendereza ettaka ligenda kukumira ebiseera ebiddako bw'ogambye singa lyammira dda yesu okoleke nampulira ng'owunya omwenge ova kunywamu ate bwe mba nywedde za jjajjaawo omanyi Abaganda gwe mwasigalira kunywamu kutamira kwogera ebitasaana kasitamba nga sinywedde zizo nze nkeera kwekolera ndi mukozi wadde mu saaluuni temukyandabayo sibeerayo kuba nammwe mwantamya saaluuni mu nviiri za 2,000 bakasomazi bange babeera mbalamba mu maka gaabwe so bwe mba nnenyweredde nze nzeekoledde tekuliiyo nviira mpitewo kuba nnina ne gyendaga nviira mpitewo era genda nyini n'okunkuba ebisiraani nyini kalabe yenna abuutikizza amatama galinga abakiseru monda nnyogoga obukazi obumpi Obuganda oba bw'abanki obukazi obumpi Buganda tibutegeera ofunako n'abasajja abawanvu Abaganda bategeera
kyovula neyagalira mukama wange kiza Senga mazima onkubira ki? Busiru. Senga nkoyo okunkubiriza buli ddakiika. Saayisa wange ekyo ne Rebecca. Si bakazi bange. Mali mayibo bali babikozesa abanga abikoze. Sinze yabawasa ne mbateeka wa. Muno mulungi ne mulungi mekasenga nkuba ama MP mu maaso g'abakazi bange babiri. Ate nkyakwongera. Takagozeemu amagezi. Hala senga nze nkubulya nja kwekyawa nve mu mbeera. Mbeko ne kyenkola. Ogenda kuva mu mbeera Robert. Ogenda kuva mu mbeera. Kale giveemu Robin. Muleetera omugga nkuba nti yagala kuva mu mbeera kuba taata. Awa masenga tobigalamirayo gwe Robert. Robert yetemba okumukube naawe. Obadde ki? Artist msale teke. Nina amagezi. Niba neze nabagamba akantu ako tekayina magezi nga temukkiriza. Oba gwola mulawana. Robin awandira ensi omuggo naako. Anti asajja kudde nnyo. Gwe musika wa mwannyinaze naye otambudde ogenze ozunze bw'ogenze kufuna asajja mwannyoko ng'omwendekedde ku miguwa kwanga kuliko amanyi eddagala lyenkola singa nfa nenva mu nsi waliwo asobola okukola kyenkola tosobola kubeerawo kuyiga kati omundekedde otambudde ogenze Robert okimanyi nti nno oli omusamize w'amaanyi asobola okukola eddagala li era nekimuddamu nekimuttuga eddagala onoolijjawo Era senga ekyo tekinkubya, era ekyo tekinkubya. Ye tunamanyira wanti si gwamuloga n'omuloga. Ndaba ku kyabagala bagamba oli mulogo. Naye nze senga nze nkubuulya gwe guba gusembayo. Nja kuva mu mbeera. Robert. Gwe gusembayo. Robert nja kukuba paka gozeemu amagezi. Mama nange nida akazi tugende. Ndowooza omulaba wannyoko. Omulabi. Nesengera naye weyisiza bikati Robert okubye waki Bannange. Robert okubye waki omukubira mu maaso gaffe bakazi be bambi naye abaaswala Owabulangani wano okolangani gwe mukulu w'ekika oli wa mutuba oli wa kasolya oli wa kimu makamono ndi mukyala Robert si mutabani wo gwe sirika toddamu okumanyira bwe mba ngunjula omwana wange nawe linda onoogunjula ababo boonoozaala tonyanukula yesenga nsaba kunsonyiwa osaba kola ki nsonyiwe senga nkusonyiwe iye ngenda kukusonyiyira ku nsonga egyo byakulya kikyoyina kyembandya kuba neereeza ennyo bwedda ndi mukwereega ntagula mulalu noonya ddagala musiiga ddagala amaanyi gampeddemu ndi mukuyombagana na balo sikyalinamu kantu mu lubuto oyina ki kati senga nina byakulya kyo wada tudde wano ffenna siina kye nnaabadde tegeka oli musiru oyagala malega kusonyiwa bwentyo nga tewaliwo kyongasse senga bindagenda nkutegekera wandibadde wasituse edda n'ogenda n'otegekera ate ebyokulya ebitegeerekeka ate kansuubire nti omanyi bulungi oluba lwawo kukaterulya binyeebwa na bijjanjaalo Maisani. Ng'osanyuse. Ate nga nsanyuka ki? Olowooza ssanyu? Bino bisaani byereere bye ntambuddemu olwaleero. Obadde ki? Nange ogwedda ndi wali omuto gunduma enjala etuluma KIRIBEDDA ali wano tanafuna kantu. Gw'olaba kamwenyumwenyu ke mbaddeko kakiza. Sisikanya akano akasajja ng'osimanyi ka Chikenigeto. Chikenigeto? Ate Chikenigeto akoze ki? Anti bwali bwanziba. Kagenda nikankwata obufere nibanzibako ezo 13,000. Ate omurundi omulala nga baali batubyeko naawe. Ate gwe bagenda nibandimbalimba nga bwe bagenda kundaga kamiliyoni ningamba nzaano omukigala bako kamiliyoni. Wadde oyagala kulaba kamiliyoni enjere bweyekyusaamu neyekyusaamu kara. Leka naawe kamiliyoni omuyimbi gwe naye njagala okulaba. Obadde oyagala kulaba omuyimbi kati kabakubbe. Obadde oyagala kugenda nani nga nze ndi wano. Kyogamba nze saagala kulaba kamiliyoni omuyimbi nange njagala mulaba oyo omusajja ayimbaata. Nze naye njagala nze mbeera omukiga asoose kulaba kamiliyoni ng'ali alive. Alive? Ng'omwerabira n'amaaso? Kati we naamala mulaba nzije nkunyumize. We naakunyumiza naawe oba omulabye. Kati bw'onyumiza nze mulaba alive n'amaaso gange mba ndaba g'omukigawa. Oli mba simulaba nange njagala mulabe live. Tulina okugenda babiri. Nze n'omukiga wange. Nawe tontabula. Toyagaliza ekyo ekizibu kye otandise obutayagaliza. Kati toyagaliza nange ngumulabe.
kati ombadde nkyazunga gwe kukakana kakazi akasaluni akasaluni oyo omukazi avuma oyo ngavuma biki omusinga nakuvuma ururi bwe yatugamba ngo ono tayina na sabuni ng'omwana ng'omulungi ng'azaliddwe n'omunaku adenze mugambi titugenda kufuna sente tuzimbe wano ku KIRIBEDDA nga tebo bazalirwa wano nga tebalina kibalina ate rurinze namu yaraba KIRIBEDDA ngwanyirira ngo amatama ngwageje nange nimwe wanirako nekati tatara mukyala nze kambuze sente zogenda ngunyumiziriza abantu kangambi nga twafuna sente ani yakagamba oyo mukazi narindi nakumwewanirako yagana KIRIBEDDA anyiride nange nimugamba nintandika okumwewanako nimugamba gondaba fekati katonda nafe ari mukutujukira oyo mukazi atujerega nnyo nange kyovura abana mugamba nti katonda ari mukutujukira koko komwewanireko nga busere gyofuna gyolya ate nimugamba ngunasibe enviri z'emitwalo 5 naye goyinza kukiriza nguzine enviri za mitwalo 5 gwani ddala alimba abantu uri kubaganda obalimba ngosobola kusiba enviri za mitwalo 5 wali omukiga asiba enviri za mitwalo 5 Kabatengo oli wano weka sitegedde bayagalaze bade nze kusaba sente za mmere kuba senga yangambye omutegekera emmere naye siinaawo sente bujo gusaba sente tomumanyi mulamu gwe nsaba sente ne kati mulwadde yawonye genda omusabe sente bulijjo omulamu yampa sente eyo naawe zimpeeko obwolumu kale zoyoga sente nzijje nze wano siryawo mmere okiwulya nebereyo ku mulimu gwange gye neetetenkanyiza kitegeera mu abasinga okulya wano emmere kale lwaki mbamba wa sente z'emmere nekyogamba toyinza tuwa sente za kulya wano kati mulamu waanaalwala okumala omwaka nga tetulya mmere waka wano ekyo kambuli gwe tokola sirina sente era ze mba nkoze tuzirya wano nze sirina sente ndeka owayo saagenda n'omuzi okusana kuwa sente gwamanyi wabula mulamu alabye kale ekyo tukiveeko mbadde nsaba ku sente nende nsiba enviiri mbulidwa ze nkuwa ez'okulya emmere ate ndaba ez'okuwa enviiri ez'okusiba enviiri ne Robert nawe kati oyagala nzisabaani era nina zisaba ggwe obawo naawe osiba enviiri kyokka bwe tusobola kwesiba nviiri gwe oba olaba nyinza okudda mu mutwe gwe netandika okwesiba enviiri se neewunyisa wano mwegyo emikwano gyo gy'osiba temuli amanyi okusiba akusibe kituufu mikwano gyange gisobola okunsiba naye mba nina okugula ebiviiri kyova olaba nkusaba wakiri mpaayo omutwalo ngula ebiviiri bansibe nonfuukidde ekizibu naawe banaawe naku lwaleero simanyi oba binantambulira na bulungi kyetugenda kukola kikino ngenda kusobola kufunya 5,000 nawe weeyirizeko 5 enkubuulidde naye bannange olibeerako ddi omusajja nenkusaba sente n'ozimpa nga ziwera kuba ggwe newe nkusaba 10,000 atirisita ompe 5 tonnangira wano mu kisenge sikusanyusa siri musajja atuukiridde kati ekisenge kijjidde wano essente kwate ne bannaye kale weebale neera ggwe nkumanyi wetuuka ku mitu bya sente obeera muzibu n'ekirala kiki esente olina ozisasulira leero era yo mu kisenge enjawulo erina okubeerawo nga si eya bulijjo ne Robert zino 5 zoyogererako gwe ngobadde tozirina yobaako ow'enjawulo naye kyoli muntu y'omu kuva gwe natandika mpaka nakati yeggwe y'omu tokyukako yiyangu omukazi wa Robert yogera bitono andeka nemulugunyeeko nange njogere omuntu y'omu y'oyo weemulugunyazi omanyi abakazi omufumbirwa lwekyo kuva wamala wano oba ebbanga mmeka naku zino ebintu onsuulirira nnyo naawe onsuulirira nnyo weebeereremu bantwala tyasiima nakusiima oba empisa zaawa zino govaawo babanga ombuuza n'obukambwe lwaki sikubuuza na bukambwe olina kwabudde gy'olaga olyokwangambye mbu nkubuuza n'obukambwe oli mu kuzuŋŋana buzuŋŋanyi ova kuzuŋŋanirawo babanza obwedda ndi wano ng'enjala ennuma konze kantambule munjira nambula ku kitundu ng'embeera nnyo wano ewaka nange ne wantama kati egyova okuzuŋŋanira bafumbyeyo emmere oliddeyo siva kulya naye baba mbadde mbuzaabuza njala rita nkusaasidde nno kubanga nalukenge sisuubira nti n'emmere agikuterekedde
Yes, fe tuva kulya mmere nga tulabikako. Kati awo nkoze musango ki obutanterekera mmere baaba? Era kuwagambyeko nti genda wano balyoke bakuterekera emmere. Kati baba lwaki tonfunidde mmere? Nja kukuba saagala kummanyira. Simanyi kyenkugamba kyotategeera. Nkubuuzizza ova kuzunganira wa? Baba nva kulambula kitundu. Nze waŋŋambyeko gy'olaga. Waŋŋambyeko ndyoke nkuterekera emmere. Simanyi watandise okwagala obulenzi. Ate ngwe eti. Nze baba siina balenzi. Ate tunaamanyirawa. Baba era mu byonna byolabyemu byabalenzi. Kati ffe tunaamanyirawa. Ojja kufuna wano olubuto ennaku bbiri otawaanye nze. Baba sisobola funamu. Ate tosobola kufuna olubuto egy'ozunganya ffe gye tumanye gy'obadde okola. Nja kutandika okuggyamu obwesiga obwo. Mbadde nkwesiga nnyo n'ekirabika otandise okulaluka. Kati baba nkoze ekyawo ekikyamu. Egy'emizungano gy'ozungana bulijjo obadde ozungana. Naye baba lwalumu lwokka. Kati gwe omanyi gy'ogenda okujja ekyokulya. Oba nalukenge yakuterekedde oba tiyakuterekedde gwe amanyi. Nze situkonveene mu maaso. Naye baba okozesezza obukambwe bungi. Oba oyagala nkukube bukubi. Ate ono azungana ava kuzunganirawo. Uyo mubuuze. Ova kuzunganirawo? Ovaawa Rita? Nva kulambula ku kitundu. Ndowooza gwe Kiyamani alambula ekitundu kyonna. Obwedde enjala ennumira neŋŋamba kantambulemu mbuzaabuze ku njala. Ng'otambudde ofunye ekyolidde okuse. Sikkuse mmula era enjala ennuma kuba siina kyendidde. Ate bwe namwewanirako yanyiga nnyo nindaba nga omutima gukosa guli kwamabwa nindaba anyize yenna nimwewanirako kati gwe gwoba olaba zinne eno Brazilian yameka yamutwala ate nemugamba eno Brazilian wuru namusibaka wani boto bwogenda ng'olimbalimba abantu namugamba eno Brazilian wuru evudde Kenya kati gwobola kisana ddala tulimba abantu abawana abaganda ababimanyi Fotomanyi tufeti tubimanyi twakava mu kyalo. Kati bo lwaki batujerega ngutule banaku eno KIRIBEDDA yona omanyi bamanyi walwa bakigaba banaku tebalina sente. Era chance gyofunye. Ti bwakubanga mfunye akakisa nimpitira wa mugize ekiza. Nampa ku sente. Nakongera nayo musajja nga muganda mulungi ompaganda nga simulabangako akongedde meka kanda ozirina anyongedde mitwale eji ezawamu oba zate ezawamu zizino era nina kongera ku musajja lwaki tomukolera kiza ngenda genda mukolere naye era ningamba ati zino sente ngenda zongerezaako tulye ku ziwere mitwale eji ena tulye ku nkoko tujja kudye enkoko tudye kati kibijja kubaruma abantu ba KIRIBEDDA ebyo bikolebwa abaganda fa bakiga tusobola kulya enkoko munaku ndala nga si ku Sande tujja kujija Sande nga tusiibye wanu nawe ng'oli wanu tukikalange tujibobonge enkoko esana libwa ku Sande we tujirya ku Sande ne tumala venani tutwali nga tukuse emike itawo n'abantu bonna ku kitundu bajja kubanga we bali KIRIBEDDA arijo omugongo ate nekirala eza KIRIBEDDA nze ngendo zibya azange mabere kubanga namata timuri katomanyi data na ne sentence tereka bajja kuzikujjako ojagenda bazikujjako andi katuraba ngenda zikuwa netsagala ntuke ku Sande nzikusanga tozina anja kubanzirina ate kapya zino ezimpya zakava muvanga ile chobokora zitereke bulungi nja zitereka tongereze kweli ate sagala kuzikusaba nga tozirina anja zitereka ku nkoko nja zitereka ate nga gyogambi wavudano ngiyale kuluma kitegeza n'ogenda gy'ogenza ofunyeyo kyolya sikyo mbadde mbuzaabuza njala naye ng'ovaawa Rita nziramu tolina mimwa tewali yugira amazima Rita ogw'ovaawa gwe Rita tewali okimanyi nazudde yabba sente za Guinness ekiki namutegedde ani yabba sente zange oyo nze mula nedda nze sibbangako ku sente z'abaaba Rita mize emirala gyatandise naye gy'obubbi tagiriimu wamma baba nze sikubbangako yalimba naawe okiganye yes nga yazibbye ddi nga zibadde tezinabula nga tenjera ku kyalo
naye gwe nakyala enjala weekulumyemu katono n'ogamba kawe bulungulodde ku nsawo z'amandaazi olye. Liita atandise emize emirala naye egy'okuba nti yabbye ssente zange takiriimu. Wallahi sinze nabbye ssente zo baaba oyo muula alinga. Olinayo abalenzi babadde ogenza okulaba? Tewali gye sinze mbadde ntambula mu butambuzi sirina gwe ndabye n'omu. Kyogamba tolina ssente awo oli? Sirina wadde 10. Tolina wadde 10? Sirina ssente. Bwe ndiita obujulizi ng'olina ssente? Sirina. Bw'oba ozirina otambulira paka mu kyale wa maama wo? Sirina wallahi sirina wadde ebibiri. Mpe essimu yo. Kati mpande ekyo kiri mu ngalo. Mula tewali. Liita okweka ki ekyo? Baba tewali. Kijeeyo ndabe. Anti omwesiga nnyo muganda otasobola. Biki by'otaddeyo bijeeyo? Baba tewali. Kiki ekyo kyendaba Rita? Rita. Kiki kino Rita? Rita go wansi ba ssente. Baba wallahi sinze. Rita go wansi ba ssente zange. Nakuba wallahi. Kati zino ozijjeewa. Sanze mukwano gwange yazimpadde. Baba oba oyagala mulaba wallahi ojja mulaba. Rita wabba ssente zange. Baba wallahi sinze nabba ssente zo baba wallahi sinze na mulali basinze nabba ssente. N'omanya lwe yasenze yatuuse essaawa mmeka? Nakuwera wame ssente. Omulala yandinzibye. Baba nedda wallahi tongolimira nze zinabba ku ssente zo. Weesootinge ne muganda omalirize. Ojja olya emmere ekirungi tewageza ng'ogeza muganda. Mulolima nzinabba kubaaba ssente. Gw'omanyi. Rita. Mwetooyeze. Rita omuntu bulijjo gwe neesiga. Baba nedda. Viira Rita viira.